Ensonga ezikwatagana ne His Excellency Bobi Wine wamne Honorable Mpuuga zirabikanga siza kugwa wabula kati zitandika butandisi. Neno parliament yaffe mwe muli nabaka abayise ndo atabitegedde. Bambuza simanyi obaddali ensonga nkulu ebanyina ogiwako ojongerako eddoboozi naye okibuuza ate tuli baweereza bammwe. Ebatugandibagamba nti ebituhabiyisa ddi mugamba abantu abaagala obukulembeze bafuluma amabala agirawo kunywa omwenge okutamiira bave ku njaga bave ku mmini nakabaka byebagamba. Kitukakatako obanukula ogambe nti abamu ku bakulembeze bannaffe baavuddeyo ne bagamba aba NUP batamiivu n'abanywi ba njaga. Byagala obukulembeze esaawa 24 agoberera esaawa 24 munya tosobola kukulembera banno oyagala kukyusa ggwanga. Bwetwagala okujja ku buyinza tagenda mu bbaala tanywa dewayini. Simanyi oba mu Uganda, mu East Africa, mu Africa ne mu nsi yonna waliwo atamanyi byafaayo byaffe. Abala boogera tumanyi kye baliddo oba kye banywedde. Nawa gye tuvudde. Era simanyi oba waliwo abadde tatugoberera. Naye nammwe nsaba mwebuuzeemu nti gurupu y'abantu abakulemberwa Kyagulanyi b'omanyi obulungi nojja n'obeegattako mwagala kukyusa ggwanga abaana batwogereko ebyensuma tto abaana betuzadde tuyina wana ababaka bagumu nga lubuuno. Nga banywi ba njaga banywi ba mwenge naye newegatto kwaba banywi b'enjaga. Tumuyajja n'ambuuza nti we abasajja baleese ekipapula nti tutuseeko ngonto kugyeko obwesike naye nali mu paabiri katubisa bajeti abaliisa ekipapula balya mmere ki ne bakulonda obeere deputy president obeere ng'oli mumyuka w'oyo omunywaki. Era n'okkiriza era n'osanyuka bulungi nnyo abo abanywi b'enjaga ne bakulonda ne bakuwa obwalidde of opposition. Era n'okuba mukalo n'obeebaza abo abaki abo abanywi b'enjaga era ne bakulonda ne bakufuula komishona nokkiriza naye ate bobba ne bagamba nga benywi b'enjaga tetukkiriza mu bubbi mukulola ekayondo naabayo n'abuuza ababaka ati banna mwabadde ki kati awo ne bafuuka abanywi b'enjaga. Nandi bagambye musomesa abaana ne sijja bagamba bwe batyo njja bagamba mukuza abaana mubuulirira abaana sigula n'anyiiga nnyo n'abaliisa abeewaabwe. Ebyo nno bassebo ne bannyabo byogera ku kintu kimu kyokka bakita karakita kuba karakita osobola ogyambaza esuuti ng'ene yange karakita osobola ogiyiga okutambula obulungi gwe ng'omuntu naye karakita ebeera munda karakita ye muntu. Ekyo kibayigirize obutagendera ku ntambula yaffe ku nkula yaffe ku sayizi yaffe wabula mugoberere ebikolwa byaffe ebyo ebituvaamu oyo ye muntu yennyini abeera munda. Si kintu kyakusaagiramu
Nyakumaliriza ngamba wa akagero kamu. Tutambule fitna. Tutambule tujja kumalako. Ebitike mese mene bingi. Omugezi Nelson Mandela yatugamba ti any person that changes their position and their values depending on who they are dealing with and their interest, that is not a person that can lead a nation. Omuntu yenaina achusa byakiririzamu okusinzira ku mbeera nekwani gwadiringa naye na kukicha yagala. Oyitaba muntu wa kwesiga. Tujja kwogera olulala nga nzeze emityana. So mbasaba abasebo ne banyabo ensonga enkulu ze mubamuwa amakulu. Njo kujja. Nyongera okunyweza kwa tukwetaaga n'abafaananga ggwe. Omulundi okujja abantu ba Buganda timuloga buli kirengedde munoga mala kunyigako olumu byengera musana nga temuli mumuki. Omulabe waffe aliyomu yani abalala bonna akozesa bakozese echenna ku ntitebayi gabalondo ono namukoyisa chamukoyisa na asula nalondo ono namukoyisa chamukoyisa na asula nalondo ono tebayiga njagalo basaba temubera diverted bingi nyo bigenda kujanga byakubajja kumulama kuba divertinga kwa Museveni tumufunziza kati ajja kozesa na ababo bakusikenteega ababo benyini naite muva kumulama omulabe ye Museveni buliwolaba nga attacks zitiride buliwolaba nga bakozesa abantu bonna ne bemukiririzamu obbalumba mumanya mutuse kunyi kinyusi bwe mulaba tebakyatulumba mumanya ntitetubali bubi ekyo kibazeeyo ne kukyena bagambye ku nsonga ya parliament. Era mulabe u afuuka atya okuba nti yakuwolereza. Omusajja omu gwe bayita Samora Mache yali alwanyisa abazungu. N'agamba abaddu gavumenti bwe mulabanga bano abantu be tulwana nabo batandise okumpana wana. Mumanya olunama zeddo batunda. So bwe mulabanga abantu bannakyemalira aba NRM nga tebalina gwe basuusuuta. Ye lwaki sikomaawo. Mwe balinimu. People power, power, power. Our power, people power. NUP, everywhere. Kano kanka iseo H2FU, Mr. President, you challenge us every minute. You challenge us every minute, indeed, you are our president. Kuba nguli yaba irenzi, haa, nguli njire yo. Ayo, twiziza ukalamu, baba webali kutulungamia. Wait. So, exactly, ebintunga wogenze maso okuba nti obiwulira mbufu obufaananako bwe butyo. Alutalo, lukyali wakati w'abantu babiri, His Excellency Bobi Wine n'omukulu Mpuuga, ono nga yagenda maso okuba nti amukunkumula omukono mu kibya n'amuggyako obwa Deputy President w'ekibiina ki National Unity Platform, oluvannyuma lw'okuba nti omukulu yagenda maso okuba ng'atuula n'aba NRM abadala basatu, ne bagenda maso okuba nti nno beewa obusiimo bw'obukadde bitaano. Abuli omu yafuna bina bina ye nafuna bitaano n'ebiringa ebyo we baamugoba ate ensangi ezabadde agenda maaso n'okugamba nti bano banywi ba njaga ko Bobi Wine sebo fe boyita abanywi b'enjaga twako obwa komishona tetwakoma kuwa bwa komishona twako obwa lead of opposition nenkwa obwa deputy president ate ne tukuwa n'obwa komishona kati fe boyita abanywi b'enjaga sebo muwerera abaana bigambo bya Bobi Wine wamu n'omukulu Mpuuga nkakasa nkabagatidde bulungi ne mugenda maaso okuba nti information mugifuna mbujuvu bwayo nga teriimu bifutafuta. Abasiddiyo omusunsuzi ly erinnya agaliwo omukutu okwoli likinga video ero. Thank you so much.